Chadachi koti na weruwe, sindi seba na chibi na chenu yupi kuminomu, abako ati wa nevavunani wa misangeji butuju, eba weleza mkoti ya nkulu yeba, eba ulida misangeji bavunani wa. Bana abako ati mwako kwede, abebyo kweni dabaru milizati, bali bako lirida bomo enjinge jinge, nga bagende lira okutabangula ichibuka Kampala. Bano okuli Male Sulaiman, Katumba Abdallah, Magala Umaru, Sechide Hamidu, Kalyanko Muhammad Navalala, Mokusoka basalira omusango ogw'okukola basingisibwa omusango okukola ebijinge jinge naddala ebibwatuka naye oluvannyuma gavumenti yaddamu ne bagulako emisango egy'obutujju era gino gye gigenda okuwulirwa mu kkooti enkulu. Oludda oluwaabi lusinzidde mu kkooti ebadde ekubirizibwa omulamuzi Sarah Namusobya ne lutegeeza nti lumaliriza okukungaanya kalonda yenna akwata ku bujulizi obwetaagibwa okuluma abantu abo. Bw'atyo omulamuzi n'abasindika mu kkooti enkulu ewozesa emisango egy'ekika kino baatandika okuwera enneba n'emisango. Munnamateeka w'abasibe abo Shamim Malende agambye nti kaakano kye bagenda okulwanako kwe kusabira abantu baabwe akakalu ka kkooti bayimbulwe era bakkirizibwa okuwoza nga bava bweru wakomera. Gina misango gy'abaggulu wako mu mwezi ogw'okutaano omwaka oguwedde era tubadde tujjanga mu kkooti nga tubawolereza n'okubanga tubakiikirira era nange omu ku bannamateeka nyogera kweyama nti tugenda kukola kyonna ekisoboka okulamanga tulwanirira abantu baffe bano 11. Essaawa eno wenjogerera fayiro yaabwe yasindikiddwa dda ku kkooti enkulu era nga tunonya okufuna olunaku olw'okubeera nga tubasabira okweyimirirwa. Katusuubire nti engeri okunoonyereza gye kuwedde kkooti enoonya okufuna olunaku olw'okubeera nga tubasabira okweyimirirwa. Ebyo nga biri bityo omulamuzi w'eddaala erisooka e Mukono PC Elizabeth Lamunu asindisa abantu 12 ku alimanda mu kkomera e Luzira okutuusa nga bbiri omwezi okujja ogw'okutaano ku bigambibwa nti balina kye bamanyi ku bikola eby'okutwalira amateeka mu ngalo omwali n'okutta abantu. Kigambibwa nti nga 11 nenga 12 omwezi guno abantu bano baatwalira amateeka mu ngalo ne batta abantu bana okuli Dennis Santa, Moses Wafula, Masika Junior ne Abdallah Semuju nga bano baali batuuse ku byalo okuli Kakola ne Samuka Mugombola yennama mu district ya Mukono ekyabagula poliisi okukola ekikwekweto ku nkomerero ya sabiiti ewedde neyeola abantu 10 kubi omwali n'abakulembeze b'ekitundu. Bino byonna okubaawo kyava ku kutirimbulwa kw'abavuzi ba boda boda babiri mu kitundu ekyo okuli omugenzi Sande Rubokya owe Samuka ne munne eyali amanyiddwa ennyo nga Richard owe Kakola nga ennaku z'omwezi 10 omwezi guno. Mu kwogerako n'abamu ku b'enganda z'abantu abaakwatibwa ababadde ku kkooti bagambye nti mu bikwekweto bya poliisi ebyakolebwa poliisi yatwaliramu ne basaalumanya. Ntwalire ewali Ssubi n'abayitako n'agitwala kati bw'aba akomawo ng'amaze ogitusa ne bamuyimiriza ne batwala boda enkeera n'ajja n'abagamba naye mwatute boda yange ne bamuyingiza munda just like that. Naye kati ku mateeka agafe agali mu ggwanga otolina kyakukola era oba olina okukigumira naye okigumira lwa bulumi lw'olina nti kusigwa abaali mu buyinza nti oba onomu kubanga omuntu okukusanga ku boda yo ng'ovuga n'ogamba nti yimirira n'abagamba ate afande nkoze kiti oba oyagala boda gisange mu kiyembe ne nzijenke ate ne mukwata ne munteeka munda otuba tukyali mu ggwanga tuli luddawo. Kuba efukumusenga tisala ko mugombola yema ku tumu disuite yebugweri eyo nonyo lugudu oluvaye mawololo okudda ekigulumo era ne sanyalaze byetambula mu kitundu ekyo. Abatuuze n'abasubuza beyambisa olugudu olwo mu kiseera kino basobeddwa eka ne mu kibira kwe kuwanjagira abakulembeze mu disuite ne mu gavumenti babayamba okutereeza olugudu olwo nga bakulembeddwamu Moses Waiswa bagambye nti enkuba efudde mbi olwaleero ebalemesezza okubaako kye beekolera okutwala ebyamaguzi byabwe ku luguudo olwo nga n'abayizi bangi tebasobodde kugenda ku masomero. Moses Waiswa nga ndimusomesa ku Kigulamo primary school olwaleero tukaluubirizibwamu
mumbera anti amari agagwira obwire olwaliro gasazeeku enjira era nga ifo olwaliro ng'abakozi abeno makutu tusobwire kubanga tukola mirimo era n'abaana tibasobwire kubanga bajja ku masomero lwambeera nti enguudo ekibali kya kitumbezi ekyawula igombola eriya igombe ni makuutu nga kisaze ngerezira asobola kuba nga abita embeera ebaire mbi era ng'abaana ababaire basobwire okubita abandi abataka ababairewo nga bali mu kuyamba n'ababairewo mu mbeera edw'okuba nga basomosa busomosa abaana. Waiso alumiriza nti gye buvuddeko babadde bakola bulungi bwansi ne bazibaganya gonna gali mu luguudo olwo naye enkuba eyongedde okufudde emba esajjudde embeera nga ne babadde bakola byonna ebyonoonye. Omubaka wa gavumenti mu disitulikiti y'e Kalungu Dr. Pade Kayondo ategeezezza abatuuze nti okusima omusenyu mu Lwera e Kalungu kuyimiriziddwa mbagirawo era tebasaanye kweraliikirira. Omusasi wa fensu bugamza Faruka bitwe. Ala disono Dr. Pade Kayondo agamba nti mu kiseera kino tewakyali kampuni yonna wadde omutuuze alina license emukkiriza kusima musenyu mu kitundu eky'omulwera. Ala disi Pade Kayondo agamba nti government yayisizza dde ekiragiro ekiwera abantu okuyikula omusenyu mu kitundu kino. Bwati ono yeebazizza nnyo abakulembeze n'abatuuze ab'enjawulo mu disitulikiti y'e Kalungu abaludde nga batuusa amalobo zigabwe mbakulu agalwanirira ekitundu kino ekyalwera. Tuyimiriza okusima omusenyu gwonna mu Lwera. Tewaliwo omuntu yenna akkirizibwa kusima musenyu mu Lwera oba ani oba ani. Era twakola ekikwekweto amaato ne tugadisimaatulinga inyi ne tuzitwala ziri ku polisi wali e Katonga abamu ne tubasiba. Era wiiki eno twabadde ne meeting ne bannanyini birombe ebyo e Kalungu bayise kaawu nange ne diso ne gomba era bakoze kintu ekimu ne tusinkana abantu abo bonna bonna abasima omusenyu mu Lwera ne tubategeeza tebakyakkirizibwa kusima musenyu. Gavumenti yaggalawo tewali muntu yenna alina valid license esima omusenyu era ne babagamba tebalina okukola bagenda babawa restoration order era ne bakola ne statement era bamu bajagira ne mu kooti bewozeeko era balina okusasula gavumenti fines olw'okukola nga tebalina license. So njagala bagumya nti ensonga ebadde etugulumbya buli kaseera ya Lwera eyo yateredde gavumenti yagitereezezza. Buli gwe mulaba ng'asima omusenyu eyo gye muli mututegeeze tujje tuyimirize ekikuba twetaaga obutonde bw'ensi okubukuuma. Ku lwa CBS Radio y'obujjajja nsuubugamuza Faaru e Kalungu mu Buddu. Obubenje butumalidde abantu ku nguudo Nalumanya ne Saalumanya. N'olwekyo taasa obulamu bwo n'obwa buli akozesa oluguudo ng'ogoberera amateeka buli omu atuuka emirembe. Nasi wa Justin Mugoba wa Lole agamba nti omuvuzi w'emmotoka ennene teyandiyisizza kubanga kyangu nnyo okukola akabenje singa amala agayisa. Kiba kya bulabe nnyo okuyisa ddala otuuse katugeze mu kkoona ate nga kaserengeto emmotoka ebeera edduka nnyo trailer oba emmotoka endala yonna eyinza okuba edduka nnyo ng'ate ggwe olaba tolabayo ate ng'otuuse mu kkoona. Bw'oba wali safe ng'olaba ddala yo good to go yisa. Tweddeko tube n'obuvunaanyizibwa ku kkubo banafenekyo ge mawulire agessaawa eno